nkutwala ng'ekyamaanyi mu bulamu bwange mu myaka 10 egiyise. Bannayuganda mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze nga ntandika okuyimba nali simanyi nti ndituuka eno. Douglas ekyasobola okibagamba, nali nga wa bigambo bitono nnyo kubanga nalabanga ensobi, like najja sijja kubanga business sigimanyi. Ng'omwana omuto atandise mu business eya music erimu ebingi ennyo. From high school, Teacher Dauda, I think ajja bagamba ebigambo nga bukamu bubiri. Nasinkana naye nga ndi mu vakia senior 4 bwe natandikira okwagala ebyokuyimba era yandabanga buli kimu. Kwegamba ekintu nakitandika mangu nnyo naye raba Mukama gyatutuusizza. Era bwe ngamba omuntu nti celebrating 10 years agamba tekisoboka. Alabanga nze yakajja kubanga consistency ebaddewo ate nga mmwe mugireeta. Munjagadde ebyensusso, nze nzira naawe n'ebigambo ne binzigwako. Njagala nnyo okwebaza media, mwenna abampandiseeko ebirungi mwebale nnyo, abampandiseeko ebibi nammwe mwebale nnyo. Mundaze ekkubo ettuufu, mungolodde, mumbuuliridde, mundaze ekituufu kye nina okukola nga muyita mu byenjawulo bye mumpandiikako. Ate abamu munkubye si nnyo, abalala ne munkubira ddala ku mutwe, naye ate abampandiseeko ebirungi ne batereezaawo. Era mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze mu industry eno najjanga mwana naye nkulidde emikono gyammwe era mwenna abampadde amagezi mwebalire ddala. Temukoowa kuba nze ndi muwala muwulize, era singa sibadde muwulize ndowooza sandituuseyo eno kubanga ne bwabaani nangamba kyangambye awulise. Era bye muŋŋambye byonna mbitutte byonna, nze buli muntu gwe ntuukako n'abaako kyangamba ematu gange ngaggula nempuliriza. Era mu bigambo byammwe buli ali wano newoba nga wayitandise kuyimba jjo nojja n'okuba akamanja kuwuliriza. Mu bigambo byammwe mwentambulidde era esipaisi yange gwe mulaba oluvannyuma lw'emyaka 10. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mulina kye mwogedde wano ekyabayimbi okuba nti tukwatagana biki. Abayimbi bannange simanyi nakimu, simanyi bwe nyinza kubeebaza. Abasobodde okujja leero n'abatasobodde, mwenna mwebale nnyo kunjagala nga bwe mbaagadde. Temunjiwangayo, munsapootinze nga bwe mbasapootinze. Temukooye, but all in all kiva ku nkolagana. Ate nange omuntu bwanneggulira nange omutima nguggula, kitegeeza buli gwe nkolaganye naye abadde open and free and loving gyendi. Mwebalire ddala, mwebale nnyo. Njagala okwebaza Haji Keti. For the first time omwami oyo nze nalootako okukola naye Mukama mulungi nti akaseera katuukiridde. Mu myaka 10 nga ndaba baategeka n'eŋŋamba oba be b'amaanyi, nze sinnatuukayo. Negamba naye kankole nnyo nja kutuukayo. Era nasanyuka nnyo nga tugenzeeyo ne maneja wange natwaniriza. Haji Keti, weebale nnyo okwagala bayimbi, weebale nnyo nnyo okutubeererawo. Ate takoma ku kyakuba promota muzadde, ye muntu ajja okubuulirira akubira essimu agambe Spice wano tewateredde, yongeramu amaanyi. I think ffenna kye tuba twetaaga. Keti, mwebale nnyo, mwebale ddala. Ne Jimmy, mwami Jimmy, thank you so much. Mwebale kunzikiririzaamu kye mukoze. Serena, mu myaka 10 omukono gwammwe gw'amaanyi ate gwa kyuma. Njagala okwebaza abantu bonna betambudde nabo mu lugendo nga bamaneja bange. Douglas abisengeka bulungi nnyo n'okunsinga ndowooza. Kuva ku Dr. Fizo, I think I talked to him like 2 days ago, and then netwejjukanyamu. He's not in Uganda, but I want to thank him. Yenna ali wano ng'akwata vidiyo eno ng'omanyi Dr. Fizo, please send this video to him. Era musooke mumpeera engalo ez'amaanyi. Akayimba konsaanuula
ndowooza ke kayimba abasinga kwe bamanyira naye oluyimba olwo yali offer saasasula yadde 10 ate nga nali neekomba okukolako ne baproducer banene naye yampa offer kuba nali maze ebbanga nga mbakinga mu studio ye nga mbakinga abayimbi nangamba kankuye akayimba naawe ogende weeyagale mu butuufu saffe mabega kuba nabeerawo neegumiikiriza nga mbakinga ennyimba abayimbi ab'enjawulo naye nga simusabangayo offer naye yalaba nga nkigwana so mwebaza nnyo nebaza Emma Carros omwami we naye yampushinga nnyo tetwakola bbanga ddene nnyo naye ebbanga ettono lye twakola namanya ebintu bingi nayiga ebintu bingi neeyongerako nnyo Emma Carros, thank you so much. Era teboyo eri maaso awo ku Serena igwe ng'oliko ne Humble Management, Dr. Fizo if he was in Uganda, you guys made Spice Diana. Before everybody else believed in me, you did. Moving to my current management, jimaze naye emyaka 8, Manager Roger mumuperengaliza maanyi. I think if you know Spice, omanyi nti ndi muntu ayagala nnyo okustickinga with people, siri muntu azongazonga. Njagala nnyo okukola n'omuntu bulamu if possible. If I have a friend, I want to last with you forever. Era kyova olaba nti giri emyaka gyange gyasooka 4 gy'obala because ng'ogasekeja nga ntandika senior 5, senior 4 nyinza obutagibala but professionally from 2014 nakola n'abantu basatu I'll say. Dr. Fizo wasn't really management but I worked with Emma Carros nenkola ne Humble Management emyaka egy'ebiri and the 8 years of my career I've been with Manager Roger. So that means yeetaaga okwebaza nnyo akensuso. Thank you so much Manager Roger kubanga emyaka 8 egyo ndowooza ye Spice ow'enjawulo gwe mulabye yadde yamakingibwa abantu ab'enjawulo emyaka emirala before I met him naye ng'ate akolaganye n'abantu bangi nnyo mu bo yemmwe abali mu maaso gange omuli media, omuli abayimbi, comedian, everybody in the entertainment industry. I want to thank Roger for one thing. Ndi muntu w'emikwano, Roger teyangobako mikwano gyange. Era nakuleta bulesi mikwano gyange nenjigattako gijje weppaba ne mugamba olaba Kim Roy wa Bukedde TV kyali wange nvudde naye wala tumuteeke ku ttiimu. Douglas Lwanga oyo yambeererawo yankyaza katogo when nobody else could give me a chance. Ye teyandaba katogo alabika nali invisible then naye nze nali grateful. Ne musangako MTV Douglas nanyaniriza nnyo and I knew him before even I met Roger but when I met Roger ate twafuuka family emu. So Roger has helped me keep my friends. Roger anyambye okuuma mikwano gyange n'okunyongerako emikwano ebirala kuba singa nali muntu ow'abantu like you all say and then I have a manager that is not friendly kyandimbeedde kizibu nnyo okuuma emikwano n'okufuna emikwano emipya but he's been that one person nti ne wemba nina omuntu omu gwe neerabidde ngamba gundi nnono ngamba you know that is good because I have so many friends that sometimes ogamba mpitaano nkole ntya naye naakujjukiza okuuma mikwano gyo okitegeera. So mbeera ne bamadrat Nchiko n'okubirako oba Chiko nakamba kamadrat kale yokayomba tokakubira ssimu. I'm joking but I'm giving an example. Nti is that kind of person that has kept my friends close, you know, to me. So thank you so much Manager Roger. Lugendo lubadde lunene luwanvu nnyo ebisinga sinza nabimalayo naye kye muba mumanya nti mwe mumekiza olugendo lwange. Breaking news, context, analysis. And all the while keeping it factual. A new form and shape. It's gonna be smoky.